okutandikira musaza buwekulu omulamuzi wa kooti entemu benda asindise kwa alimanda abakozi ba government abakwatibwa ku misango gy'obukenuzi gye buvuddeko okutuuka sabiiti ejabatandika okuwera ennemba n'emisango gino. Omusasi wa Fesebufu baana bantu ba kintu kironde ya birina. Omulamuzi w'eddaala erisooka ku kooti emubende okuddi David yasindise okuvunaanyizibwa ku by'obulamu mu disitulikiti y'emubende John Baptist Ssendikadiwa. Kamya John Birungi Ssemakula ng'era bano baakwatibwa gye buvuddeko akakiiko akavunaanyizibwa ku kulondoola obulyake mu ofiisi y'omukulembeze w'eggwanga olw'ensimbi ezabulinkanyizibwa mu disitulikiti eno. Ono abasomedde omusango ogw'obulyake naye n'abategeeza nti mu kiseera kino omuwaabi wa gavumenti taliiwo mu kitundu olw'emisomo gwe baliko e Kampala, nti webatibwa n'aba ng'akomyewo baakudda mu kkooti ku lw'okubirirwa ssabbiiti ejja bawere ennembe n'emisango gyabwe. Bano we bajjidde okusomerwa omusango guno nga bakulungudde ennaku eziwerera ddala 5 nga bali mu kaduukulu, ng'era mu kiseera kino basindikiddwa mu kkomero lya gavumenti e Kaweeri gye bagenda okuva bajje bavunaanibwe. Bano ensonga eyabazaalira akabasalira eddwaliro lya Kibalinga Health Center Free gye buvuddeko lye baasanga nga lizimbiddwa mu ngeri ya gadibe nga lye materniti y'abakyala nga yonna mu kyangaala abakyala bafuuyibwa empewo, ng'era ensimbi zaali ezaali ziwereddwayo kugizimba kiteeberezebwa okuba nga bano baazibulankanya. Sebuufu, baana ba Kintu Kironde, CBS FM. Musaza Kyaggwe abakulira amasomero g'ekkanisa ya Uganda mulabirizi obw'emukono baagala ekkanisa ekkirize okuwa amasomero obwannannyini gakolerwe n'ebyapa kisobozese gavumenti okwongera okugakwatirako naddala mu kuzimba ebizimbe eby'omulembe n'ebirala ebiringa ebyo. Suzani Wamala Serunkumu, omukulu w'essomero lya Mukono Boarding Primary era pulezidenti w'ekibiina ekitaba abakulira amasomero ag'ekkanisa mulabirizi w'emukono, asinzidde mu nsisinkano n'omulabirizi eya buli lusoma n'ategeeza nti amasomero mangi tegannaweebwa bizimbe bya mulembe okuva mu gavumenti olw'obutaba na bwannannyini ku bifo we gatudde. Agambye nti amasomero agasinga mu disitulikiti ey'Ebuikwe kyakusaalirwa nnyo nti gakola bubi ate nga abaana ebyokusoma tebakyabifaako so nga waliwo abazirakisa abakwatidde ku masomero g'omu bitundu ebyo mu nsonga ezitali zimu. Gavumenti tekolera wantu wekyategeera bulungi, n'olwekyo ne tusaba obulabirizi bukwatagane buweeyo obwannannyini. Gavumenti ekakase nti ddala essomero lirina obwaki obwannannyini, otherwise tujja kulozinga projects ki nyingi. Ekirala, tulina amasomero gaffe nga agali mu Buikwe districts, amasomero ago I say they gazimbye bulungi naye they are still registering the highest percentage of failures, so we are made to understand that the donors are not happy. Ona agambye nti basazeewo okutandika n'olusoma olujja okukomyawo ebigezo eby'obulabirizi obw'emukono amasomero gonna gabikole ng'erimu ku makubo agayinza okuyambako amasomero okudda engulu mu by'ensoma. Ekirala kye tusazeewo okukomyawo ebigezo byaffe bya Mukono Diocese, tukole ebigezo by'ebimu nabyo bibayambeko okwetegekera the primary living examination ya 2024. Kakati n'ekirala kye twagala okwenkarejinga, twagala kwenkarejinga benchmarking. Amasomero gano amanafu gakyalireko ge tulaba agavuddeyo gabayigireko, tebisobola kubeera kyekimu. Kuba ekirungi eyo capacity building percentage kweri ku guidelines za UPE, that funding is there, so tekiriiko ye omulabirizi w'emukono kitaffe mu Katonda Enos Kitto Kagodo bana abasabye bakuume butiribiri ettaka ly'ekkanisa ng'ensonga zaabwe bwe zitunulwamu. Ate tumala okufuna foundation board oba management committee, ate ne mutafaayo ku PTA kubanga ne PTA nayo erina amateeka gaayo. Kiamani vice n'omuwanika batekuba bapolitisaayo. Kakati bwe nali sabadinkoni w'e Lugazi Bugomba nga si mutono bwatyo nga bwali, kati waliwo omwami alinaanye saidi awo yajjawo nga kiamani wa PTA ne kati bangamba yalemerawo, so nga lwe twali tumaze okumugobawo bwe twavaayo ne yeddizaawo ate nabwe mukambwe. Kati navudde mbagamba mukume ettaka ly'ekkanisa na bukambwe kubanga baliba bakambo eri ettaka ly'Ebugomba kufana kuwona era mutubeerereko bambegaza kangambemu abakulu b'amasomero. Bw'olaba omubuulizi oba omusumba apangisa oba yazika ekkanisa nga sisomero erikolerawo, kire mutubuulireko kuba akasimu eno tumanye tujja kuloopayo kuba omu mwagala kolerawo ate bapangisizaawo.
Musaza Singo omulabirizi ow'emitiyaana kitaffe mu Katonda Ssaalongo Dr. James Bukomeko avumiridde bannabyabufuzi abalemesa abazadde okusasulira abaana baabwe ekyemisana ku masomero nga bawoza nti buli kimu gavumenti yekisasulira tibano bakonyeza ebyenjigiriza n'abazadde okubafuula basemugayaavu. Omulabirizi Ssaalongo James Bukomeko asinzidde Namungo mugombola ye Ssekanyonyi mu district y'emitiyaana ku ssomero lya Namungo Seed Secondary abadde omukulu w'essomero lino bw'abadde awaayo yafeesi eryamuddidde embigero oluvannyuma lw'okukyusibwa. Bannabyabufuzi kale bagenda bagamba abantu temuwaayo wadde n'ekikumi muleke abaana basibe enjala. Nagambye natandise kampeyini nange omuntu atambula mu kitundu kyammwe obazze mu kkanisa n'ayogera n'amaliza nga ngamba abazadde temuwaayo akantu konna muleke abaana tembagwana mmere ne uniform namwe mutuuse emyaka gy'okulonda muwanike omukono omugambe tetujja kuwa kalulu kubanga tutwagala omuntu ajjate na di campaigning okulya kwammwe ku ssomero n'agamba tembawaayo akantu konna baleke babeere mu bunaku obwo oyo aba mulungi nze naali agadde omuntu yenna gwe ngenda okulonda ngamba bannange gavumenti gyebalenye tuwadde byonna naye waliwo obuntu obutonotono obwo tuyimire ng'abazadde twekolemu omuki abaana baffe balye. Omwana nafuuka atya dokita nga talya mmere ku ssomero ng'enjala emuluma oyinza kw'omwana nolwekyo ntwagala gavumenti webetuyambe naffe abazadde tetusuula buvunaanyizibwa bwaffe. Yabadde omukulu w'essomero lya Namungo Seed Secondary Bale David ategeezezza omulabirizi ebimu ku bisoomoozo bye yasanga mu ssomero lino kyokka n'ategeeza nti waaviriddeyo ng'alina w'atuuse mu kubigonjoola ng'essomero teryayina UNEB center number yadde amazzi amayonjo nga n'omuwendo gw'abasomesa nagwo gwali mutono ddala kyokka kati gavumenti yabongerayo abasomesa bataano nga kyongedde ku mutindo gw'ebyensoma. Nga amazzi taata Bishop kolaga n'emikwano gyaffe n'enkiiko za management neza ne tuleeta amazzi ga bowa naye bukulembeze bwa Bale amazzi Namungo gye gali. Taata Bishop natuuka wanne Namungo nga tulina obuzibu ng'abaana bo tebalinayo batuulira bigezo gye bayita UNEB center baŋŋamba nti ebigezo abaana baasooka okutuula baatuulira mityana naye ŋŋenza okuvaawo wano n'emmaanyi gange n'abantu bano. Ate ye omukulu w'essomero omujja Nabisubi Flavia Mwanje nga yabadde amyuka omukulu w'essomero era nga ono yeeyamye okutambula awamu n'abasomesa abaliwo balabe ng'essomero lino litambula ne yeebaza nnyo Bale David olw'okumulaga ekkuba eddungi mu buweereza bw'ebyenjigiriza. Tukoze bulungi, tukolaganye bulungi. Mwami Bale otuwabudde, otulaze ebifo, otulaze ng'anda. Bagamba atakwalize ng'anda akulaga bifo. Mwami Bale okuva lwe yategeera nti nze agenda okubeera okunganzira mbigere bye, ankutte ku mukono nga ntambuza muntu ku muntu. Mwami Bale mu ngeri enjawulo, weebale nnyo, weebalire ddala, munyambeko, mumukubireko mu ngalo ez'amaanyi. Kano kabonero kalaga nti enkolagana yaffe temenyeseewo. Musaza Maokota olukiiko lw'eggombolole yasabasajja Kabaka eyamusaale buwama lutandise okulambula emirimu egikolebwa nga gigwa mu kitongole kya bulungi bwansi. Omusasi waffe Patrick Serugo kaabikuwe. Abaami ba Ssaabasajja Kabaka batuula ku lukiiko lw'eggombolole ya musaale buwama Maokota mulimu kwe batandikiddeko okulambula mulimu ebibira, enzizi, amakubo n'ebirala. Bano batandikidde mu kulambula ekibira kya ekazi 2022 ekyennawandigi ekisangibwa mu luka gwe Wijja Wama. Ng'ekibira kino kirimu emiti ginnansangwa gyokka omuli entaseesa, emivule, emisambya, emisizi, ennongo n'ebika ebirala. Ng'emiti egyo okusinga gyaweewaayo Bwakabaka bwa Buganda eri abalabirira ekibira ekyo ba Wama Umoja Veterans Association ekikulirwa Captain Seguya John Bosco. Era baminisa ba Ssaabasajja Kabaka be baakulemberamu omulimu gw'okusimba ekibira ekyo emyaka 9 egiyise. Ekibira ekyo kyennawandigi kyali kitaaguse ng'abantu bakisaanyizaawo. Banala Umoja ne bafuna olukusa okuva mu kitongole ky'ebira mu ggwanga ki NFA okukizaawo. Omwami wa Ssaabasajja Kabaka w'eggombolola ya Musaale Buwama Maokota, Kyobe Francis, yeebazizza aba Buwama Umoja Veterans Association okuzzaawo ekitiibwa kya Buganda. Nti olw'okuba ekibira kyennawandigi kati kye kimu ku bibira by'obalira ku ngalo ekirina emiti ginnansangwa. Ekibira kino kisangibwa mu luka gwa Ssaabasajja Kabaka ogw'e Buyijja nga kitudde ku bunene bwa eka 222 nga bwe batugambye, naye nga ekibira ekiwedde ekiteredde obulungi kyotukako n'olambula nga mu butuufu kiweesa ekitiibwa baweza eka eziri mu 15.
Lolo nisonga tuwe bazaba ntubano, omutima gubako zesa, kubange miti ejiri mujo na miti nasa angwa jafe bia wano. Sika litunsi na ya tulambu demiti ejenja ulo, omuli entasesa, omuli emivule, omuli emisambia, omuli enongo, emiti minji. Mutufu nga bwetuuka wola biradalanga ekula lya Buganda oba ekitiibwa kya Buganda kikomezeddwawo. Ate yakulira ekitongole kya bulungi bwansi mu ggombolola ya Musaale Buwama, Saint Jude Joseph, agambye nti ekibira kino ekiggumidde obulungi kifuuse kya mugaso nti olw'okuba abantu bakati bakityabamu enku nga n'enzizi mwe basena amazzi mweziri. Emu ku nsonga yatulese mu kibira kino nawandigi kwe kusookera ddala okulaba emiti gya Ssaabasajja gye yatuwa. Nitwegatta n'abakulu bano ba veterans ddala bwe tuba nga twasimba wamu ne minisita emiti kino ekibira okulaba embeera mwe giri, kubanga bangi abantu baweereddwa emiti musimbe ne basimba naye ne balema okulabirira. Twebaza Katonda nti gino gyabaweebwa twali wamu nabo nga tusimba naye balabiridde bulungi emiti egyabaweebwa. Ekyo ne tukyebaliza bano babeere ekyokulabirako eri abalala. Musaza Busiro ennyamba leta weesa kitiibwa etabudde akulira ebyenjigiriza mu disitulikiti ye Wakiso, Frederick Kyingi Kinobe, n'alabula abakulu b'amasomero naddala ag'obwannannyini nti olukiiko lwasazeewo okubakolako kubanga kiweebuula abasomesa. Omusasi waffe Ssaalongo Kawuma Masembe y'alina ebikirawo. Kitongole ky'ebyenjigiriza mu disitulikiti eno kirina alipoota embi ku nnyambala y'abasomesa eyavaamu abaamala ebbanga nga bali mu kunoonyereza ku nnyambala mu masomero ag'enjawulo. Okusinziira ku akulira ebyenjigiriza mu disitulikiti Frederick Kyingi Kinobe, alipoota eraga nga abasomesa abasinga bwe bambala obubi ennyo era nga bano abasinga ku bo bakirabanga kya bulijjo. Ate bw'oggyako abakyala okwambala ez'enkunami, ate abaami mulina engeri gye mwambalamu, oli ku ssomero nyuyambadde open bifulati ambadde ebigoyegoye kaba ng'abantu abakolomi tubaweesa kitiibwa. Kyo ng'ate ggwe ali ku ssomero, dayirekita ggwe ali ku ssomero, omusomesa ggwe ali ku ssomero, olikyakulabirako eri abaana bano abato. Tubeegaye bw'obanga oli ku ssomero twambale bulungi maaso g'abaana, tubeegayiridde mwambale bulungi maaso g'abaana. Kyingi agamba nti ekisinga okubaluma era ekiswaza kyekyate abasajja nabo okwambala obubi, ekintu kyagambye nti kitta omusingi gw'obusomesa. Ate bw'oggyako abakyala okwambala ez'enkunami, ate abaami mulina engeri gye mwambalamu, oli ku ssomero nyuyambadde open bifulati ambadde ebigoyegoye kaba ng'abantu abakolomi tubaweesa kitiibwa. Kyo ng'ate ggwe ali ku ssomero, dayirekita ggwe ali ku ssomero, omusomesa ggwe ali ku ssomero, olikyakulabirako eri abaana bano abato. Tubeegaye bw'obanga oli ku ssomero twambale bulungi maaso g'abaana, tubeegayiridde mwambale bulungi maaso g'abaana. Kulakyabasa ku Masembe wano ewakiso. Musaza Mawogola abalimi n'abasuubuzi ab'emmwanyi mu ggombolola y'Emitete mu disitulikiti y'e Ssembabule bawanjagidde Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni nti buhabulwa ng'era ye muduumizi w'amagye ow'oku ntikko akkiriza amagye gave mu nkambi gakole ogw'okukuuma ekirime kyabwe eky'emmwanyi olw'obubbi bw'emmwanyi obukudde ejjembe eyo mu byalo. Mu lukiiko lw'ebyokwerinda olutuuziddwa ku kyalo Luwunga mu muluka gw'e Kasambya nga lukubiriziddwa akulira ebyokwerinda mu ggombolola y'Emitete era nga yennyini ntebe w'eggombolola eno Beeka Byayise Nyonga, abalimi b'emmwanyi bagambye nti bakooye okukolera obwereere ng'emmwanyi zaabwe ziwululwa buli lunaku. Beeka Byayise Nyonga ne banne bagambye nti kaakano we bituuse amagye ge gasobola okukuuma ennimiro ez'abantu, bwe batyo ne bawanjagira Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni nti buhabulwa abajaasi abakkirize bave mu nkambi bataase abantu kubanga mu byalo bali bubi nnyo olw'obubbi bw'emmwanyi. Ogw'emmwanyi zaabwe ziri mu kubibwa. Twagala okusaba gavumenti kula sekyuriti eya Uganda nganza akulira sekyuriti mu ggombolola y'Emitete mu kifo ky'amagye okubeera mu balakisi nga bwe tugalaba mu kuzimba enguudo ne mu kuzimba amalwali amasomero. Tusaba pulezidenti wa Uganda, tusaba CDF wa Uganda mugureta Masaka yonna okutuwa amagye ku buli kyalo okusobola okukuuma ekyobugagga kyaffe eky'emmwanyi nga Buganda. Bwe tumala tusobola okusindika amagye Congo gakuume ensi ezitali yaffe, lwaki bannansi baba n'ekyobugagga ekifaanana kiti batuuke n'okukibbira ku misiri? Mulujja bazibba ludda abazibba, twagala amagye gave mu balakisi gajje ku byalo byaffe. Pulezidenti wa Uganda tukuwanjagira ne sikuwanjagira yenna okutegeera nti Buganda nga Central Region tulina ekyamaanyi eky'obugagga ekyamaanyi ku mulundi guno ekyetaaga okuwa security esinga ebaddewo eya bulijjo, naye nga tutuuka ku poliisi katere na kapiki na kamu